amwana omuwala mabega kawo yali azunga damu na damu ya damu na damu li kakati ekiva ko kimanyi kunonya batata babana ono fizi yazimpade kati ngenda ono ampe fizi zono kati ngenda ho ampe fizi jala ka bamba segu agenze chima fizi bamuza mu program zindala nazonga naza zigusa kati nobuza kali chiche tuliko kwanga buli mu mga fizi yanguzi chimi Adato Lucy yafuna okufumba yafuna ati bayumba kati ati yigenda chima fizi world nsagalo ugende yo vera wano ati kati muwerere nange sirina kaka omugwa sikangana muguwa wagendo chima fizi zo mwana omami wanyiga kwanga bigenda okweita bimanyi ati mwami bamugamusa sule ne talina kibigan to fuka punching bibaga buli ayita wakona ka bugalo buli ayita wakona ko bugalo atamanyi bikonde Audit. Songo mwana adamu butonde bwagala nnyo mirembe. Obutonde omwana adamu agala nnyo michi. Ateka stoyingira 40 plus. Kekasira kano akasingo kwetaga mirembe munsi yonna. Akakasira yo age okudde eri yetaga nnyo mirembe. Naye tugenda tujisikula wano tufeke nnyo tujisikulira ntujemalako. Naye nga gwe mukulaba okuko omwana wange neza ali omusaayi gwange essente ezimulabirira ekirwa kimala zitwala ku poliisi ekituufu kiri nti ebintu ebyowagwamu bigwa ito byagala tebyali ku pulogulaamu byali bya haramu gwe tumulaba nga amata g'omwana we agatwala ku ki ku poliisi mama gyagakima kubanga pulogulaamu zaali nfu kazi kubonyebonye kyokka ekinneewunyisa nusu kasanvu katwalayo ate akakimayo na boda n'obabuuza zinaatuuka mmeka kubanga bwetulako eza boda gwe zikututeyo zitwaleyo n'olina otulayoko eza boda ezakimiddeko mutuusa 13 naye era yakulaga alyoke nakyo sagala kummanyira kanzitekengaeyo sala tusaasira erabbi eno ddala tulimu abawulenzi bato bangi nze mbasigira ekifaananyi temuganda abasaye tebabitugamba bw'oba oyagala okukomba ku mirembe abakyala bagende ekitono bw'oba oyagala okukomba ku mirembe ssente dabandabe kola ezizo zonoolya bw'ozikubako omululu ate tojja zikombako omalira mu makomera omalira kubanga ojja genda mu haramu